amukulike yonyo mukumula mongo yakatwe yungako tuchali ne program buza Dr. Kaliza. Dr. tugende de mukumula mongo tuina muganda wafe abuza nti assalamu alaikum Dr. Ekibuzo kyange kigamba nti obutatema mpale chite swala singa omuntu asala nga mpale zikuweya swala infu obi bantu fetwasoma ebyonoona eswala ekyo tekibeerangamu ebyonoona eswala bimanyiddwa okutema empale tekiriimu tekiriimu tekibangamu kivaawo wakati mpagi mpya simanje bakijja nedda ye yunifoomu yabali bwe batyo baagala okulabika muswalaza yunifoomu yaabwe yunifoomu ya bwe batyo balina okulabika mu kusaala yunifoomu zaabwe ezezo naye tekirina wekikwatagana naki nakutaswala mubite swala ekyo tekibangamu eswala y'omuntu akuyisa ntuufu entuufu nnyo ntuufu Fabatu gamba bwerere bubukoma. Mateeka. Ago busilamu. Waliwo yasilamu segula atabumanyi doctor. Okuva ku mavivi n'okutuuka ku ki? Ku kundi. Omuntu asalabye ayina okubika. Ayina okubika mu mateeka. Less than that, eyiswale bekoze ki? N'ebisigadde bina tahsinati. Kugandara omusajja oyo ayambadde asadde bulungi okiraba khudhu zinatakum